Liwa desanyo jerere nga abakristu mudina lebi kila yekiotila msize katoliki lima sikabani zo msumba henry sento ngo ngoni ya bado msumba sire katoliki lima ntia umode na wadezi webi kila ya bawa umolira Bishop sento ngo ya bado msumba wimoroto ya mazichi sila yanga yomula mutongo lomako kwede kwe kusara okude masika jazalwa okumula Eno musumba wa masika John Baptist Kagwa yamukiriza okumulira ebikira ekyotera gyabakalabiza ebintu mujinga yabako okwongera okumisa ekigambo kya Katonda mbega yitidde buli muvubuka yonna w'oli ng'olaba omuntu omukadde gwe basitula ne bamutuuza ku bbalaza oba akyasobola okwetambuza n'atula ku bbalaza empewo emuyitemu mwattu naye yaliko omuvubuka bannabuttu n'abalala bali wano bireme kutwawula nnyo nga wagambye bya kiseera buseera Bishop Sentonga azaliwa ku kyalo kisaawa mu kigo ky'ekalungu Masaka abantu banja baoniza musenyi ku mukolo ogwabadde ku kigo ky'ebikiro kumpi n'ekyotera yakulemeddemu okuyima misi etabiddwako enfumi n'enfumi z'abakristo omusumba Sentonga asiimye senyi banabiikira lye bamulaze ng'omuliza n'ategeeza nti musenyifu nnyo olwa bishop wagwa okumukkiriza okuwumulirayo n'ebirabo byagaba bifaana tubikozese bonna we tubeera ate mu bulimu gwonna ogukolebwa tiwali kitene tiwali kiswa mu maaso ase kibeera kati kirungi yo n'abakristu bakungene ku kigo ky'emulago okukuza olunaku lw'amajja agamu ebitukuvu era ng'ekigo kino kuzisa olunaku lwakyo Emisi ekulembeddwa omusumba w'essaza lya Yaumula Frederick Andrew ng'ayambibwa kwa sudoti abalala omusumba Andrew ayogedde ku birungi omwoyo mutukulivu byaleeta mu bantu kamuno mulimu okuyisa obulamu bwabwe oneraga simiku y'abagole na ng'abagole bakira basaba ntuseko kubanga buli omu abatalayira muli bibategeera yanyu imana ibahumukishe mundana mukwana mbeerewo yanyu yose emukira abagole batunidde omusumba ebirabo n'olwe ne bateeka omukono ku biragano byabwe niyo wa John Bosco nesisa ebirungi bakusakidde eggulu eno Rob Kedde TV.